mulimu oba ogenze ku kyala oba ogenze kukola oba olaze ludda wawona oba olaze eyakusinze yakawungu ensekere ekutimba amagina n'otambula nago buli wamu kubanga gaba mazibu nnyo okulaba n'olw'ensonga eyo omuntu munno bw'abanga akusinzeeko okkirizanga nti omuntu akusinze ojja kgenda otalantuko ogw'ekigo olwa pressure ng'osubira nti omuntu gwewerijjako osobola omusobola tosobola musobola. Abantu bangi bakoze ebirekolo ku nsi kuno olwa fubutizi ennugu obutayagaliza enkwezenge na buli kimu bakomekkereza nga beera bisabo bokka olw'okuba nti programu ya Mbulange Mmengo olugero n'otuukirira bulungi nnyo n'enkwezenge zaatusengamu ensowole ezaagala okusula Obuganda ku ddimwa nga bo balowooza nti Obuganda basobola nnyo busula ku ddimwa ne batambula ne bagenda. Njala okugamba okuva mu 1962 abantu bangi bagezezzaako nnyo okusuula Obuganda ne budda kubanga nabagamba Obuganda mutima omutima ogukwata buli muntu yenna omusenze avudde gy'avudde n'atuuka mu Buganda n'afuuka Omuganda era n'abanga ayagala ekitundu kyalimu. So nno njala bagamba nti eyakusinze akawungu ensekere kusiiga amagina n'otambula nago mukuru Yoseri Tibahabula Tabasira mutano wa Karekezi ne mukyala we Janet Kemba Bazimba Masasini wepone mutano wa Muhoozi Kanyerupama mukoze enkweze nyingi okusanya Obuganda bugate mujja busobola n'olw'ensonga eyo njala bategeeza nti yakusinze yakawungu ensekere kusiiga amagina n'otambula nago essaawa zino mukutambula mutambula ng'abatalina gye mwava mwagala kuzunga okuzimalawo Buganda ne mwabutandika ate ng'Obuganda bwennyini bwe buba bakyaza okutuusa emuli bwe mutufata baddireko okuba nti mwagala tufula ati ffe tuli momboze mu nsi yaffe ekyo tekijja kusoboka kubanga abakyayogera weetuli n'abakyalimu empeka emera weetuli n'abagawumbidde n'abagaggalidde weegali wewali so nno ng'ate abantu abazuukuse okuva mu tulo tubalimu mu bikunta ebibawoomera ng'omwenge ogw'akawungeezi ng'omusana gumaze okugenda gye guteeka ebigere bangi nnyo abatandise okuva mu mbeera eyo okuddenguluga nti tuzukka obudde bwayita dda newankubadde nti saagala balira budde njala kutandika n'ekigulalo gikyaleero mukiwulize bulungi nnyo tuleke tugende ku programu eyaleero entuufu nga bwe yandeese. Njala mutaagingira abantu bebasabye wasanya Charles Peter Mayiga Kaloli njagala obeere wano lwaleero kubanga sirina budde nina kukusomesa olwaleero programu yonna gy'oyagala okuwulira ogiwulire bulungi. Ekigulalo gikyaleero era njagala kigende kummwe mwenna bempadde olugero luli nti eyakusinze yakawungu ensekere kusiiga amagina bwentyo bwe njagala okutandika era ekigulalo gikyaleero njagala kigende eri famire y'omumpembe Yoseri Tabasira mutabani wa Karekezi ensi yaleeta muzeeyi Zedde ensanga bisibe ne wasanya Kaloli Charles Peter Mayiga David Wasajja n'abalangira n'abambejja abeefudde nampulira zisibi abaagala okusanya Buganda so nga ate Obuganda mwabusangawo ate mugenda bulekawo kubanga Obuganda tukoleredde bukolere nga bajjajjaffe baabukolerera ntandise bwezi. Ensi Uganda yokka gy'osanga ku lukalu lw'omuddugavu Africa nga mulimu abantu abaasoma nga mulimu abantu abataasoma naye nga bategeera okusinga abaasoma. Kitegeeza ki? Mutambula mu byalo nga mugenda musiiga empitambi ekko ku bantu abasangibwa mu Uganda okusingira ddala mutambuza ebigambo ebisiiga ekko eri Abaganda nti tusosola twawula. Kitambudde nnyo ku radio zemusasudde mu byalo eyo okukola ebintu ebyo naye njagala bagamba nti okujjako nga mwerabidde teri muntu asinga kusosola ng'omuntu Sserwajja okwota ayagala asinga ennannyinimu entannama yensonga olina okufuba ennyo okusiiga nnyinimu ettoomi abamulaba muggyeko amaaso libadde bamwegese. Kati mukulu Yoseri Tibahabula Tabasira mutabani wa Karekezi ne mutabani wa Muhoozi Kanyerupama ekigulalo gye kitandise era ntumiddeko ku mwenna abaagala ekigulalo mu programu zonna gye nkola nti akanyomero kano kabanyumira nnyo ak'ekigulalo naye ekigulalo gikyaleero njala kibategeeza kigenda kubeera nga kikwata ku buli Munnayuganda alina gy'ali olw'ensonga waliwo enteekateeka namutayiika enteekateeka va omwange abakulu bano bategese okuba nti baagala tusibako obusibira mu bwe balowooza nti tujja bokkiriza wowwayi tekijja kusoboka munnanga atali kutambulira kusiba y'amenvu linda kiggweyo afumita mboobo ntandisibwe nti ekigulalo gye mu Buganda obwaffe ne mu nkola ey'Abannayuganda bonna gye basinzira okusibuka mu nsibuko zaabwe ez'ebika n'ennono mu Bwakabaka obw'enjawulo ne mu Bannayuganda ab'enjawulo kyakive nnyo njagala mulize ekigulalo kino kyakive nnyo okuba nti omwami bw'aba ng'afudde ne bw'aba nga waali kimenya tteekera kikizira omwana okubaka ku nnyina oba kitaawe waali oba kitaawe yafa
kitegeeza ki nti ffe bannayuganda bano abasajja baagala kuddira emize gyabwe gye bajja ewaabwe gye bajja nazo nga beetisse obugugu buno buliko ebituto waggulu okutufutubbalako mukulu Yosefu Tabasire mutano wa Kalekezi abajjaffe baakolera ne bakuwa buli kimu kati otandise okulembalemba olwekaganga olulengera kuba otogera kati otandise okufeenya otandise okusindika mutabani wo ono Mponga Byoya atalina magezi omutufutubaddeko mbu agenda kufuga eggwanga Uganda kuva ddi ffe obulombolombo bwa Uganda neffe naddala mu Baganda omwana bw'abanga yasikidde kitaawe takkirizibwa kwevuunika ku nnyina kati ffe bannayuganda tugamba tetusobola kukkiriza gwe twakuwa chance Yosefu Tabasire mutano wa Kalekezi okufuga eggwanga Uganda tetugenda kukkiriza tusibako mwana wo mbw agenda kufuga ggwanga afutubale ku bannayuganda abebakeko ekyo tekisoboka nkiddamu kabeere mukazi ng'afiiriddwa bbaawe ate era naye kivve okwebaka n'omwana gwazaala so nno kitegeeza ki Museveni gwe kyolowooza nti ogenda kuva mu buyinza wiiki bbiri wa mwaka gumu gye bujja katono mboddire linezezengere lyo olireete mu lifutubale ku bannayuganda liri bebakeko bibafuge ekyo tekijja kusoboka mu Buganda kivve omwana okusikira kitaawe ate ne yebaka ku nnyina bannayuganda nga bwe tubaleze olw'okuba nti gwe okimanyi bulungi Yosefu Tabasire mutano wa Kalekezi essaawa yonna ogenda kufa oyagala kutusikiza mutabani wo mbona yajja yebake ku bannayuganda yebake ku Buganda tekijja kusoboka ekyo muziro obusika obwensikira n'obukulembeze obwensikira mu Uganda tebubangawo bwasigala mu Bwakabaka bwokka kati gwe weddeyo ne weekubya emizimu nti osindika ono mutabani w'omuhoozi Kanyalupama ajja akola ekikulu ekyekivve mu Uganda tekijja kusoboka omwana teyebaka ku kitaawa ku nnyina wadde kitaawa baafudde ne bannayuganda bwe tuli tojja tuleetako mize gyammwe gye mulina mu buwangwa obwammwe gye mwasibuka nti mwana we bagenda okusooka okuwasa gw'osooka okufukamira ku muwala we gw'osooka okufukamira ku muwala wo n'omwebakako n'alyoka otegeera nti omwana omukazi gwafunye mulungi nnyo ekyo kivve waffe tekikola ne mu buwangwa bwa Uganda bwonna tekikola kati egyo emize gyammwe mujagizaayo wammwe ffe bannayuganda tugenda kukkiriza tumanyiira musimanyi gw'ovuddewo okubanga ekivve kikutwala ate otuleetere ono mutabani wo ne yafuga eggwanga tekijja kusoboka kyakivve teri busika bwansikira n'omukufuga ggwanga Uganda tetugenda kukkiriza kubanga ne mbuwanga bwaffe bwonna nno omusajja Ssemaka bw'afa omwana teyebaka ku nnyina okitegedde bulungi kati kitwale nti Uganda mukazi eyazaala abaana baawe nafa kubanga olwedde oli mufu tetugenda kukkiriza ate gwe mutabani wo kujja kwebaka ku nnyina yeggwanga Uganda tajja kulyebakako oli abaseeka emyaka 36 oli mu lulembalema ogenda ate oyagala tusikiza mutabani oli atwebakako nedda ebyo tetugenda bikkiriza so nakyo kibadde ekigulalo challenge ala mukitegere bulungi nnyo mukijjemu amakulu era kati nsimbudde entandisa information yandeese mwebale nnyo abawoomerwa ekigulalo gi buli mu kwata olupapula n'ekkalaamu tutandike ensonga zino bulungi nnyo ezatuleese kansubire nti Wasanya Charles Peter Mayiga atuuse bulungi nnyo olwaleero kuba mwagala atulwano ku kifo ky'omu maaso nkooye enkwezenge nkooye buli kimu njagala buli muzadde yenna abeere ku vidiyo eno saagala muntu ataategedde saawulidde njagala muwulire ensonga zino abasajja bano balina ekintu kimu kye batambuza era njagala kibaga bakitaddemu ensimbi ennyingi nnyo njagala mutandika okulya ekigambo kye bayita kye batandise okutambuza mbu kye bayita tribalism nadde siwala kyogenera kibannyonnyole omusajja abafugira mu bbwa bageza nnyo okuteeka okutya mu bantu n'okutandika okwetya mmwe kennyini mweti olw'okuba nti baleeta ekigambo tribalism simanyi tribalism kati bakizannya bwe bati kankibannyonnyole batufudubaddeko emyaka 36 gwe bakuleetera ekigambo tribalism gwe kennyini otya n'okwogera nti ndi musoga ndi munyolo ndi munyankole ndi mukiga ndi muganda nga bo baagala babeerewo batandika obbacunya kati njala bagamba bo nga bo abali mu ggwanga mu gavumenti ate nga ne gavumenti babbanzibe otandika otogamba bakusosola kino ekintu kye bakola bakikola kubatiisatiisa mu tribalism ani yakitandika kuba nakimanyi buli nsi erimu amawanga ag'enjawulo Uganda erimu amawanga agasukka 30 kati oŋŋamba otya mbu ggwe sirwajja okoota asinga nnyinimu entannama mbu ate bakola musima bikusosola ani akusosola teri akusosola mujja kukkiriza kye muli ate mujja kikumira kubanga obudde mulina butono nnyo mulekerawo okumanyira n'akamanyiro kaggwewo
buli muntu ayogera ku kintu kino mugamba tribalism nedda nnyabo onedda ssebo ekintu kiri nti twagala tukkirize nti mwagala kufutubbala ku ggwanga ate temugenda gana bannansi kweyagalira mu nsi yaabwe wadde okwogera ku nsonga ezibakwatako kati gwambuze ndi musoga mu tribalism oli akuyisa omunyalaga mu tribalism no eyo tribal card Museveni agikozesa nga defensive mechanism mu Luganda nti ekyo ekikolwa kye boogera essaawa zino Museveni akikozesa nga kyakwerinda obanga boye emushirudinga oba emukuuma oba emutangira ekintu kyonna okumutuukako mujjukire omwami ono yeekweka n'agamba nti Munyankole ne mukukunulayo gye yali ne mwawula mu Banyankole ne muteeka mu kirasi mu yalina okujja ne banne bwe bajja kati yensonga lwaki balwana nnyo okweteeka mu kifaananyi ekyakisa ensekere bo balowooze nti balina eggwanga mu Uganda amawanga gonna gali mu Uganda gaafuna ebitundu gye gasibuka bano abantu abatutiisatiisa abatta baganda baffe abatta bannayuganda bannaffe basibuka mu kitundu ki kyenjagala obbagamba era gye bujjako mujja kulenga batandisa okutabanjula constitution batuuka okweteeka webetedde mbu wano basibuka ekitajja kusoboka kati njala bagamba oyo taddamu bba buzaabuzabu akikozesa kwedifendinga oba akikozesa kwekuuma nti tebaagala aboogere kuba bakimanyi tebalina buvuna budde ojjukira nti omuntu atamanyi gy'ava tamanyi gy'alaga omuntu atamanyiiko nsibuko abanga embuyaga ejja n'ekunta n'eyoola enfuufu n'ebisaaniko byamu n'ebitwaliramu kati gwe bwe kusanga nga tosobola kwekuuma eyinza okukwambulamu engoye n'ekuleka nga nennaku gisimufungize so none wankubadde temwagala kuwulira bigambo bino naye njagala bibagamba mutegere bulungi tebaayo omuntu addamu kukutiisa ng'oli nzaala ya Uganda mbu you are tribalistic no mbwe mba mwagala kumanya omuzannyo gulala agutambuza omusajja mukulu Katumba Wamala zaade ziyawo nga zimuleeta ajja atengejja nga kitengejja ku mazzi kuba talina mirandira waako te n'agamba mbwe simanyi olina okowala ekigambo kye bayita tribalistic oba tribalism omukulu wa Katumba Wamala okolera emisege emyeru egyambadde amaliba g'endiga naye nga munda musege gwe kungulu olaba nti endiga naye nga munda musege ogulinza okunuunamu omunnyo ogulinza okunuunamu omusage okutwale nga nabo gisimufungize era ekikolwa kyewakoze mukulu wange muganda wange weekweka ennyo gezaako okweberera mu otherwise baakumaakinze statement gyewakoze eyo y'omugenzi waswa akasiri eggwanga gye yakola nkimanyi baagire bulungi era bakumanyi bakumaakinga weegendereze tebakusindikiriza kukozesa nsobi kwogera bigambo byatasobola kuddamu kwejjusa ekigambo gye wakijje mukama we yakisasudde ku intaneti bakitambuza okumala eggwanga lyonna era kiri mu kutambula nkiddamu otuuka otya okubanga osayidira n'abasajja bagwira bajja mu nsi base bajja okuta okutufutubbalako bannayuganda tukyalina metubakya buli kimu bakikoze bakijjeewo kati ntandise vidiyo etandise alright bemba mwagala kumanya nti bano abasajja akamanyiro bakatutte ku mutendera omulala njagala bagamba bwe muti muwulirize bulungi nnyo njagala musajja mukulu mukazi mukulu yenna munnayuganda nga sawudde mu ggwanga njagala ombuulireyo ng'owe wasoma olina essimu ogenda ku mutimbagano ogwa Gola Moses n'otandika okusaawa n'onoonya ebigambo bino wammanga bye njagala obbagamba abatambuza kaadi eyo musimanyi basosola be basinga okusosola njagala okubuuza ekibuuzo kino wammanga bukyanga obeera ku myaka gy'olina ogy'obukulu oba okaddiye oba okyali muvubuka njala kubuuza wali owuliddeyo munnayuganda yenna ng'agenze mu Rwanda n'atandika okwetaba mu byobufuzi byayo ebyayo wali owuliddeyo omuntu yenna munnayuganda nga yeetabye mu nsonga zonna ezikwatagana n'ensi ya Rwanda nedda wali owuliddeyo omuntu yenna munnayuganda ng'alina kampuni oba alina ekitongole kyonna kyaddukanya mu ggwanga lya Rwanda tekiriyo lwaki wano basulwajja okwota ate batufuukidde ekizibu ate mujjukire nabagamba gye bujja kati mujja tuuka okunoonya visa egenda mu ggwanga temukyasobola kati naawo wenjagala ababuulire bano abantu abatumanyiira abagamba tetwogera ku nsonga zino ABCD mutususala mu mawanga ani munnayuganda yali agenze neyeetaba mu byobufuzi by'e Rwanda munnayuganda ki yali agenze neyeetaba mu nsonga z'e Rwanda munnayuganda ki eyali agenzeeyo n'abeerayo mirembe nga nakati bamala bbaasa katono babaggyemu n'akoomunda bababuuza eki kimunoona mu ggwanga lino vidiyo etandise wasaanya mmanyi otuuse olunaku lwabadde lwakutaano lwe nazze ku programu n'enjogera ensonga zange n'enziwunzika bulungi nnyo bwe nabadde wakati mu ttengetenge lya programu nakugambye nti ondabira mu State House gye wadde olaze kubanga nategedde badde bakuyise ku nsonga ezimu oba endala ntandise ku lunaku olwokutaano ku ssaawa 3:45 ez'akawungeezi ak'e Uganda omumpembe Kaloli Wasaanya Charles Peter Mayiga Mr. Alaje omumpembe Charles Kaloli Mayiga yalutaddemu ebigere nayolekera State House Nakasero ennaku z'omwezi za 14 omwezi ogw'olubereberye mwaka 2020 yagenze ku State House Nakasero yasinkanidde eyita mukama we Charles yeyita mukama we omukulu Yoseti Baharota abasolo mutano wa Kalekezi ensi yaleta muzeyizedde ensanga bisibe
atamanyi konsibuko ne alinga kibuyaga akungonsa ebisaani ko nabitwala gyabitwala kubanga nabe byate bine bikutte fe banagala tulina otukutte otogerera essaawa zino omwami ono byasinkanye Yoseti Bahapro tabasiro mutano wa Karekezi msi aleta muzeyizedde ensanga bisibi mu State House Nakasero mweno meeting mwabaddemu yeke nyini go bayise wasanya Charles Peter Mayiga njalo kukobaza nengoye ziwayambadde okwabadde taye myufu ngonekedde njalo kukobaza we bali kwambala taye myufu ndozo mayi kyetegeeza wasanya Charles Peter Mayiga okutuka mu State House yasinkanyeyo omumpembe Yoseti Bahapro tabasiro mutano wa Karekezi mwabaddemu mutabani waabwe Muhoozi Kanyirupama mwabaddemu Janet Kemba bazimama assassini mwabaddemu Salimu Sare mwabaddemu ne mutabani w'embuga oba mutabani eyawasa muwala Museveni gubaita Audrey Kulwabogo mu meeting eno yabadde yakyama yakunkumudde essaawa namba nga batudde ne balyoka bava mu meeting ekwatandise essaawa ya 3:45 yawedde essaawa 4:45 yadde essaawa emu namba mu meeting eno bibiki bateesezzaako benjagala okwate kalaamu owetegereze owulire bulungi nnyo era before nga sinagenda ku kintu ekyo njagalamba neyo kansoke ngende ndyoke mbabulire wansi eri alright mu lukuŋŋaana luno olwayitiddwa Museveni yabadde yatuuse mu meeting eno omwami ono ne bamugamba ebintu bino wammanga bamugambye nti mukulu wasanya Kalo Charles Peter Mayiga webale kujja twali twakulindidde obwedda webale kutuuka naye nasagambiza nga kimezezza okwomusana nti nzize mu budde nga mwansubiza era nzize mu meeting eno bamugambye nno ekikuyisiza mu meeting tulina ensonga zetwagala twogereko tukkiriziganye nazo era nga tutunagenda mu maaso twagala kukonfaminga nti gwogenda okubeera omumyuka wa president anabazeeko mu ggwanga lya Uganda ng'omukulu Katonda amujjuludde obanga ssaawa yonna embeera ekyuse kubanga ffe tusubira essaawa yonna twali mu kunkumula omukono mu kibya kubanga naye nyine bigenda mu maaso mu ggwanga tabitegeera bamugambye we are here to confirm your position as the next vice president of the Republic of Uganda in the regime of Muhoozi Kanyirupama which is impossible according to me and according to Ugandans. Era bamaze mu confirming ekintu kino nasinika oba naseka ng'alinganga kimezezza okwomusana nalowooza nti bano bazannyisa bantu nga ye. Jukira nabagamba nti okutambula n'omulangira ekikufuula mulangira n'okutambula n'omumbejja tekikufuula mumbejja omukopi osigala oli mukopi ne bw'okima amazzi ngo gatimidde mu kasero n'ogatuusa nga mwegali era osigala oli mukopi. Ebintu bino wammanga bye byateeseddwako okusinziira ku meeting yabaddewo eyeyita ya First Family so nga batufutubaddeko mu bukulembeze nga si balondebwa kubanga ffe twalonda Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina kya National Unity Platform mu nsonga ng'ezo wammanga. Zino z'ensonga ze baayogeddeko. Njagala mukwate ekkalamu muwandike ensonga zino. Baamugambye mukulu tumaze okukonfaminga mu kifo kino okujja nga kikyuseemu ne tukuwa obwa Ssaabaminisita. Naye ku bintu bye twagala otukolere ebintu bino wammanga. Twagala offe okulaba nga Obwakabaka bwa Buganda ffe bwe tuyita Mmengo. Obwakabaka bwa Buganda nze bwe mpita Mmengo tebuddamu kubaako kye bwogera ku tteeka libali mu kutambuza mu nkukutu okulireeta mu paliamenti okugjawo Maryland. Ne bamugamba twagala tuyise mu paliamenti nga Mmengo n'abakungu bawe bonna tebagezezzaako wadde okwogera wadde okusonga olunyi mu nsonga zino. Ekyo n'akikkiriza nti nja kituukiriza. Ne bamuwa ensimbi mpitirivu nnyo zagenda okuba ng'akozesa okutandika okuzibimwa gy'abantu ng'abawa ensimbi zino. Naye ng'ensimbi zino akalombolombo ne n'akaziriko buli kwe baziwa toteekeddwa kwogera ku nsonga za Maryland mu Buganda singa zinaba zikuweereddwa. Mu kino bagenda ziwa ba MP abakiika mu Parliament ya Uganda nga bava mu bitundu byonna ebya Buganda okuba nti bano bagenda baziba emimwa. Jjukira ne bagamba nti omuntu bw'akuwa enguzi akufuga obwongo ebikolwa n'ebirowoozo n'entambula n'endya n'otandika okuba nga webwalabwala ng'akabwa akabbi akasibire ku ggaali nga tekamanyi gye kalaga ng'amaze okukawamba. Bwe twogeredde essaawa zino ensimbi zino zigenda tandika okutambula mu MP ba Buganda okuba nga boogera Olufalansa. Ekyokulabirako ekitali kyekusifu nnyo ekyalabikidde y'omu ku bakiise ab'emba ba paliamenti ava mu bitundu eby'e Masaka eyo eyavudde olunje n'agamba nti ye akolokota enkola ya Robert Kyagulanyi Ssentamu okuba nti ayogera bubi nnyo eri enkola ya Yosef Tabasiro mutano wa Kalekezi ne gavumenti ye olw'ebintu bibakola. Ono nno kikulagirawo nti y'omu ku bantu abagenda okwanga okulya ensimbi zino okuba nti ne balenta ensonga za Buganda tagenda zoogerako n'abalala bangi mubalinde mujja balaba nga boogera Olufalansa n'Olujapaani ku nsonga za Maryland. Tugenze mu maaso ku nsonga endala.
ono nno ajja kuba akoweebwa ensimbi endala okuba nti asobola okunoonya n'okugyawo omuziziko gwonna mu Buganda ogunaaba guteereddwawo bannabyabufuzi bannaddiini n'abantu ssekinnoomu abandi banga baagala okulemesa enteekateeka ya Yosef Basira mutano wa Kalekyezi okujjawo mayiroland mu paliamenti oba n'ebitundu byonna ebya Buganda kubanga ono ajja tandika okusindika abantu be batandika okubuuza ku bantu n'okubeebuuzaako ekintu ekyekisiru ekitajja kusoboka kubanga tosobola kubuuza Muganda ku ttaka okujjako obanga abuuza mujjawo nti munnanga omusajja waffe yasuze luddawo olwaliiro ne mutamanya nti mu babiri ababuuza bali banga babataddeko owokusatu gwe mutamanyi nti gyali nemutandika okukalula amaaso nga abatamanyi nti omusajja bw'abanga asazeho okusajjalaata ne mubanga muli bataano era agenda kati nno bano boolaba babadde mu meeting eno bakkiriziganyiza naye nti ddiiru eno erina okuyita mu paliamenti mu ngeri yonna esoboka era nga tajja jjogerako nkimanyi bulungi bwe njogera ebintu bino bitera okukyuka omwami ono ajja kwefuula ng'akyogerako naye ng'akikola mu kwebuzaabuza ng'afukaanaaba nti gonna mazzi nti akyogeddeko kiyise tugenze mu maaso omwami ono bamugambye ateekeddwa okutunda oba okufuuka kitunzi w'ekirowoozo kino era ng'ekintu kino agenda kiguza abantu okuba nti Mayiroland eno eyita olw'ensonga nti kijja kuba kiyamba okuba nti kiyamba ye nga Yosef Basira mutano wa Kalekyezi ne banne bonna ababbi ettaka mu Buganda ne Mayiga yennyini alina ettaka lyabba okuba nti bayisa ebintu bino bamugambye obukuumi we buli era tugenda kuwa ekibinja ky'abantu kyogenda okukola nabo mu ngeri esoboka wadde kijja kuba kiri mu underground muno nno mwe mugenda okubeera omukyala yeeyita omukyala Judith Ndabakooba ono naye agwa mu kanyomero ako ak'abantu abo okuli Ruth Nankabira omukyala omuluulu eyeyita Omuganda kubanga ono bw'omubuuza nti yali akyaddeko ku kiggwa kyabwe eyeyita Nankabirwa ekiri emugulu mu Ssingo ajja kugamba n'oluguudo olugendayo sirumanyiiyo kubanga kyeyakola eky'amaanyi kwe kubeera mu lukwe olwagenda ku kiggwa kino n'akubayo tiyagasi n'okuba amasasi ekyaviirako abantu amu okufuna ebisago muno mugenda kubeeramu mukyala Proscovia Naraiso ono nno yeeyita Muganda wepo n'abalala bangi abagenda okuba nga bakola ensonga zino tugenze mu maaso mu nteekateeka y'emu omwami ono yategeezeddwa nti alina okuba nga akola buli kimu ekisoboka okuba nti akyusa endowooza n'entegeera y'abantu abamu abasangibwa mu Buganda naddala ab'olulyo olulangira abakyusa ebirowoozo byabwe banga badda ku sayidi y'omumpembe Yosef Basira mutano wa Kalekyezi nga bagenda kukozesa omumpembe eyeyita omulangira wa Buganda eyeyita David Wasajja ono nga mulangira Nsowole ey'ettoolo namugamba dda agenda akebeza endagabutonde asobole okudda ewaabwe naye atufutubadde katunze ettaka lya Buganda alinga atunda ebinyobwa ku William Street omusajja ono teyewombese alinga kano akaddo kamuko weewumbeko okukuba okukolako ne keezingako naye ate bw'omala okukayitako ne wayitawo eddakika ne kaddamu ne kaasi ne kaddamu ne keeyanjuluza gy'obeera nti tekanneewumbako bw'omuntu oyinza okulowooza musajja wakisa kumbe ekimutudde mu mutima yekka yakimanye kubanga ono enkwe nnyingi nnyo zaabaddemu okukyusa ababiri abangira n'abambejja weppona okujja abo be basuubira tebasobola kwogera nabo mu budde n'okuba nti yayagala kuyisawo bibye omwami ono nabagambako gye buvuddeko nti omwami ono y'omu ku balina amaganduula ng'era bamukiikiridde yagula amaganduula n'ebijobero byo byonna ebyokumufuula kabaka wa Buganda singa enteekateeka yaabwe yali etuuse nga bali bagitaddewo nti baali baagala kujjawo Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi eyokubiri basobole okuba nga baleeta ono Mumpembe Wasajja omutoola w'edde emirimu atonye mooli muyafuka kabaka wa Buganda ekitasoboka kubanga munnange bakutusiba busibi nga bwe nakunyonya olugero gye bwava emabega gwe kennyini weefula oli mulangira ng'ate ne Ssaabasajja olw'okuba nti alina empewo z'abajjajja zaamulagirawo olw'okuba nti yalina kyakukola mu biseera ebyo ng'asalawo akkirize kumbe kyakuleeta kyali kitegeke ng'eddya ly'obukadde abagenda okufuna empisa ez'okuzaala ng'amaanyi tebakyagayina gasobola kukola mikolo Katonda gye yabagamba okukola okufuna abaana abatuufu ngenze mu maaso era nga kino agenda okukikola ng'ayita mu balangira n'abambejja abamu ab'Ensowole abagenda okukuba enduulu n'okukuba akalaaca okuba nti bayigiriza balumba bannaabwe okuba nga bateeka mu nsonga eno okuba nti balya mu nsi yaabwe olukwe naddala ensi ya Buganda tugenze mu maaso mu nsonga eno ne bamugamba nti nga tewali wadde okulemesebwa Charles Peter Mayiga Wassanya yabadde musanyufu nnyo ng'alinga ng'atudde ku mwezi omukulu oguwedde gusigazzaayo ewiiki ebbiri okuddayo gye gwava n'agamba nti ssebo nze kennyini eyeereese wano n'obukooti bwange obwawula ebibanja nja kuba musanyufu nnyo okukola naawe era nja kukuweereza nga bw'osabye kubanga nange ndi mwetegefu okuweereza eggwanga mu kifo ky'obadde ompadde n'ensimbi era nga bulijjo bwe mbadde kukolera lwakuba nti nina ekizibu waliwo omuzimu oguntawaanya ku social media
tegunkubye busula mperere ku bikondo so nga ate bwe twatugezezzaako okukwata nasagambiza ng'akimezezza okw'omusana naye twaba yatuyita mu ngalo okumufuna mukulu nkyali mulamu ate nkyayogera tunakigenda kunkola ekyo nkikubuulira era omukulu ne yagenze mu maaso n'agamba Museveni nti nkusuubiza sigenda kulemererwa nja kuweereza era na buli kimu ky'oyagala nja kikuweereza ne famire yeeno musobole okutuukiriza ebikolwa bigendererwa byammwe mwagala kubanga nange kenyini mba muvuddewo siina wengenda kwejeka luba kubanga mukimanyi nti abannima empindi ku mabega bangi ate nga bakubamudde ebituli wadde ntudde mu ntebe eno gitudde mu matiritiiri naye ebintu bingi bimanyikiddwa so nga ate simanyi ate nasomula bibyama bino Mengo n'abiwa omwami ono mukulu ndi musajja muganda aliko empewo bajjajjange ezimu nsamire ezimu mwazikweka ezimu Museveni yazibba naye tugezaako zijjayo so simanyi kiki oyogerako kubanga okujja nga toli muganda omuganda yenna abeerako n'empewo ezimukuuma kyova nti ffe twatambulanga ne twekengera enviri zatuva ku mutwe wakubadde obozirina naye n'ozirya nga zivuddeko noga gyendaga nga olakasi walungi kansoke mmala okukyusa obuufu nzire gyenva oyo gwe bayita omuganda oba tosobola kufuna bintu ng'ebyo kitegeeza genda weebuuze gye bakuzaala wandibanga toli wa mu nju eyo obanga toliiko bajjajjawo bakuuma kati wasanya Charles Peter Mayiga omuganda omutuufu bw'aba afulumuwaka ne yeekoona olugenda lusazaamu omuganda omutuufu oba agenda ku mukolo n'aserera n'agwa mu lujja oba mu mulyango gwe omukolo ogwo agusazaamu omuganda yenna oba omuntu yenna aliko empewo z'ewaabwe bw'abanga alina waalaga kawube emisana kayibe kiro enviri ne zimuva ku mutwe bw'abanga musajja muganda oba munyira wamuso amanyirawo nti waliwo ekikyamu era akyusa obuufu nadda ewaka eki kibayita okuvako enviri ku mutwe okimanyi kubanga tokimanyi nawe oli nsobole eyajja okutusobola mu byoyagala otandika okudduka awo nno kansooka empumulemu nnyo okulondolwa amazzi ndyoke enkomewo kino kyekibalo kya Yoseri Tibahabula Otabasira mutano wa Kalekyezi kyayagala okukola mu Buganda ekibalo kyekiriwa mu Luzungu bakiyita this is the mathematical calculation of Yoseri Tibahabula Otabasirwa the son of Kalekyezi nsi yaleta muzeyizedde ensanga bisibe ekibalo kye kyayagala mu Uganda kibeerewo naye nga byonna ebirowoozo abitadde mu Buganda ntandise bwenti Yoseri Tibahabula Otabasirwa mutabani wa Kalekyezi nsi yaleta muzeyizedde ensanga bisibe wetwogerera essaawa zino nga bwe tugaa nti ensanga bisibe naye ali mu kufeenya obulamu bwe si bulungi nnyo wetwogerera essaawa zino omwami ono mulwadde bulungi nnyo era ndowooza abulako majani tumunywe twalibadde tumutwala nga nabwe gisimufungize asobole okutuuka bajjajjabe gye balina omuteeka tuvire mu ggwanga lyaffe wetwogerera omwami ono ali mu nteekateeka eyagala okweggyako obuyinza abukwase mutabani we gwayita mutabani we omumpembe Muhoozi Kanyirupama nga obudde bukyali kubanga akoye stress nga ate bannayuganda bamukyawa so nga ate alina kikola ng'alinako omusajja ow'enkizo mu Buganda kubanga Museveni akimanyi ewatali Muganda talina kyasobola kukola so nno yensonga lwaki baleese ono omumpembe baleese omumpembe ono ye kenyini Charles Peter Mayiga alowoozesa ensi nti agenda kufuulako eggwanga vice president mu gavumenti y'ono so nno njagala bategeeza mu butongole enteekateeka y'ono oba embala y'ono yeeno wano yakuddiza buyinza bwe nga obudde bukyali naye omuntu gayinza okukozesa okuba nti akuuma omwana ono mu Baganda okuba nti bamutaagula oba ensi yonna agenda kukozesa wasanya Kalu Charles Peter Mayiga tutambudde bwe tuti mu kawaayiro ke kamu omwami ono njagala muwuliriza akawaayiro kano mukawandiike bulungi yagambibwa ati nti nkimanyi mu kibiina kyange kyennyini ekya National Labourers Movement mu magye aga Uganda People's Defence Forces mulimu abantu abataagalira ddala mutabani wange ono ne baminisita be nalonda bamu mbawulira mu nkuubo tebaagala mutabani wange ono naye ng'ate nina okuba nga nfuba okulaba nti bamwagala olw'ensonga nti bayina okukuuma ebbugumu giri embaata lisigale nga likyaliddamu nabagamba ne bano programu yabagiyita tukume tutya ebbugumu giri embaata ye programu Museveni gy'aliko essaawa zino kubanga ebbugumu bwe liba terimu giri embaata munnange liyinza obutayalulwa ne liba nga zize essaawa zino ndaba gye boolekedde amajiga NRM mu kubanga bazize mu kino njagala nsimbewo akati mayinza mu kulabula sisosola buli mu kimu nkigamba bw'obanga oli mu ggye lya UPDF oba oli mu ggye lya SFC ng'oli musajja toli munyarwanda kiddamu bw'obanga oli mu ggye lya UPDF ng'oli mu ggye lya SFC nga toli munyarwanda mu kagurupu ako
wali otuddeko oba okwemulugunyako ne mwekwirako n'essimu ne banno ne mwogera ku nsonga ezikwatagana obutakkiriza Muhoozi okufuuka president. Nkulayirira either binyiike mu nsuwa bwegendeza entambula gy'otambula era mwegendereza kubanga meeting yatudde olunaku lwajjo era mu State House Entebbe balina enteekateeka yammwe namutayiika. General Kahindo Tafiire noonyaako oba ngenda kukolera posting amaze video eno ne bannammwe abala mwenna kubanga balina enteekateeka bajjawo mwenna bw'obanga toli mu kafamire k'Abanyarwanda ng'ate oyina effutwa ku Muhoozi enteekateeka yammwe yawedde namutayiika n'okusayininga eyasayiniddwa mwandibanga mugenda kuvaawo ng'obudde bukyali. Tekinneetaagisa kubategeeza Justin bagambye nti olw'okuba nti ono yagambye nti bamanyi balinawo abantu batabaagaliza nga ne banne b'obufuzi we bali okuba nti bakkiriza Muhoozi ono okufuga. Tugenze mu maaso. Wakati w'essaawa 4:45 olukuŋŋaana luno olwaddemu Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga era Yosente Baharula yalugadde olw'ensonga nti yabadde teyeewulira bulungi n'abagamba nti byange biwedde musobola okuba nga meeting eno eggalwawo buli omu agende yawumuliza olubaalwe. Meeting eno lwawedde Yosente ne yejjawo era ne Charles Peter Mayiga Wasanya n'atambula ne yejjawo wabula bano basigaddewo naye nga bakavaawo wuliriza Wasanya Charles Peter Mayiga Kalooli nga bwe gamba nti bw'omala okulya olukwe munno n'abali kulyamu olukwe olw'okuba nti si tosula mu State House okulwa ku nyumba za landlord tekikufuula nnyinizo ate okusula mu garagi okusula mu gate tekikufuula mmotoka nkiddamu okulwa ku nyumba za landlord tekikufuula nnyinizo n'okusula mu garagi tekikufuula mmotoka. Wulira nga meeting gye wavuddemu ku Lwokutaano essaawa 4:45 kiki baateesezza oluvannyuma. Oluvannyuma meeting eno ng'ewedde baatuuziza meeting eyaabwe Janet gye yakulembeddemu n'agamba nti Mayiga agenze nti agenze. Janet yakoze kye tuyita comment oba okwogera kwe ne banne bano n'agamba bw'ati kanjogere mu luzungu lwe nga bwe yajogedde kuba batera kwogera mu Lunyankole nga muvudde bayise. Yagambye bw'ati let us use this man after we are going to finish him after he finishes our business, so we are going to do as well as we did to previous people whom we've been using. After doing our job we are going to finish him. Yakugambye bw'ati nti omusajja ono tugenda mukozesa tugenda mukozesa ne bwe tuna amalobi mukozesa era naye tumujjonga bwe tutukola abantu aballa okubajjawo bwe batyo bayogedde Janet bwe yagambye okukola ng'omaze okukola omulimu gwe tugenda kujjawo nga bwe tubale tujjawo balabona nga tumaze obakozesa so nno munnange weebereremu ng'omuntu omukulu ategeera kugambye okulwa ku nyumba za landlord tekikufuula mupangisa n'okusula mu ggala tekikufuula mmotoka. Tugenze mu maaso. Mu bantu abagenda okuyitibwamu okuba nti balya mu Buganda olukwe ng'era Mayiga yagenda okikola be bano wano wammanga agenda kuyita mu Balangira Abambejja Abataka abakulu b'ebika n'abamasaza era nga kino kyeyolekedde mu Lwatu ng'omusezi agula essiyani tengenda kulirako bantu bange wano video etandise okunyumira bulungi nnyo which mabega gye tukubye mabega nabagamba nti waaliwo olukuŋŋaana tabamiruka Mayiga lwe yateeka e Masaka si wikyemu wiki ziringa 3 olukuŋŋaana Mayiga lwe yatwalamu Abataka n'abakulu b'ebika n'abantu ambi yatwala okusomeseza e Masaka n'abatwala bulungi nnyo n'abateeka mu lukuŋŋaana olwo mwalimu abamasaza mwalimu bajjajjaffe ababika era ne basomesa ku nsonga ezisinga obungi naye njagala sooka balaga ekifaananyi kyo ekyali mu meeting eyasooka Mayiga gye yakola munindewo katono. Olukuŋŋaana luno njagala omuntu yenna avaayo annima empindi ku mage mbabategeeze nti nze siva mu bbanga ne ntandika kwogera bigambo. Mu meeting eno eyasooka va kweno yabadde wiiki eno mu meeting eyasooka baani abaggulawo meeting eno baani abagiggalawo guess what meeting y'abamasasa bano omuli ensoboleze ze yeeyitira mwalimu Kayindo Tafiire omu kubaggala omukolo guno wepo n'omukyala Edith Nakalema ekifaananyi kiikyo bagamba atambula omu amaga oyo omukyala Edith Nakalema akolera ne SM7 oyo Nakalema mu meeting eri yasooka Abataka basooka kutwala Masaka oyo Nakalema mu Buganda akola ngani Kayindo Tafiire yali agenze kukola n'abantu balala bangi bali mu meeting eyo okuba nti baliise ekigambo abasajja Abaganda okulya mu Bwakabaka bwabwe olukwe oyo Edith Nakalema ng'alina basajja ba Kabaka abamasaza n'Abataka baabo ne Kayindo Tafiire yaliyo mubala bulungi nnyo oyo Edith Nakalema
mu zooming manjala nnyo okuzoominga mutegeere huyu Edith Nakalema yomu kubaggalawo olukuŋŋaana lyo lwasooka Edith Nakalema muzoominze bulungi mutegedde huyu Edith Nakalema yomu kubaggalawo olukuŋŋaana olwo bulungi nnyo bw'amala odduggalawo ne bakola bye baali bakoze kati njagala balaga ekintu kino mukkirize nti abasajja bano batwetoolodde tulina okulwana mangu nnyo kubanga omumpembe wasaanya Kalooli yazzeemu n'ayita olukuŋŋaana olw'ekyama mulindeeko wait a minute mulindeeko katono ekifaananyi kyange sikiraba naye kambategeeza omukulu ono wasaanya Kalooli yazzeemu n'akola enteekateeka wiiki eno yennyini ng'etandika nakola posti ne mbagamba nti bino ebigenda maaso olw'okuba nti meeting eno yali yakyama omukulu teyagala mu exposinga kye yakola n'ategeeza nga mmaze omwabya n'ategeeza abantu nti eyo babifumbye bufumbi program tekola ki teriyo abaana bayaaye nnyo obo ku intaneti n'abategeeza bw'atyo kumbe nze seerabira buli kimu mbeera nakyo meeting eno yabaddeyo bulungi nnyo bajjajjaffe abataka babaddeyo bulungi nnyo era bakoze kye balina okukola lindako wano mala okulaba sijja balwisa meeting eno yabaddeyo bulungi nnyo naye bwe nagi exposinze Mayiga n'agamba nti eyo fake program teriyo naye ng'ate program yabaddeyo kubanga abataka babayise bulungi nnyo n'amannya gabono nga alina sigenda gasoma baswaza ne bagenda mu kino ekyabaddeyo kwe kuba nti basomesebwa kati njala kubuuza bukyanga lubanga lwa mmindi Buganda bukyangeberawo ani yali asomesezza abamasaza ani yali asomesezza abajjajjaffe mu mbeera eya bulijjo ne mu mitendera gy'obukulembeze Mayiga tolina muntu gw'olina kusomesa Mmengo nkiddamu Mayiga tosobola kusomesa mukulu wa kika kubanga omukulu w'ekika aba akiikirira abazzukulu ba Buganda era ng'amanyi obulombolombo neno Katikkiro tolina buyinza busomesa jjajjaffe wa kika yenna Katikkiro tolina buyinza busomesa basajja ba Kabaka ab'amasaza kubanga basaliza Kabaka buli nsonga yonna nkiddamu Mayiga tolina buyinza busomesa bajjajjaffe babika Mayiga tolina buyinza busomesa basajja ba Kabaka ab'amasaza kubanga basaliza Kabaka ensonga zonna tosobola tolina buyinza obujja kusomesa musajja wa Kabaka owessaza kubanga yasaza ensonga zonna eza Kabaka omukulu w'ekika Mayiga tolina mu protocol osomeseza mukulu wa kika tekiriijo n'oyita bannaddiini bawogenda basomesa Mayiga ng'olumu obeera mu ddiiru ezitta abantu oyita omukulu w'eddiini ogenda musomesa ki era ogenda kubanga kana akakodyo mwagala basajja bonna ba influential abasobola okwogera ku nsonga za Buganda mba compromising recently mwagenda ne muteeka emmotoka 7 ne muzitesheni nga mugenda ziwa bamasaza basirike ne mutandika n'enkikuba olw'okuba nti gw'olina ensowolezo n'okyusa emmotoka n'oleta njeru which is okay n'embaga abasajja ba Kabaka bamasaza n'abakulu b'ebika bagenda bba mmotoka naye emmotoka eyo yentaanaayo kati omwami ono yazamu n'abayita e Masaka era olukuŋŋaana mwalubadde muliyinza okuba lwawendera lunaku lwajjo lunaku lwakutaano olukuŋŋaana lwabaddeyo bwe njogera ebintu bino muga nti njogera ebintu byesimanyi bino ebintu mbimanyi bulungi nnyo kati mu kino njagala balaga nti bano abasajja balina enteekateeka namutaayika esaanyawo Buganda kati kambalage bulungi nnyo mukakase kino ekifaananyi nakibalagadda oyo wasajja mulaba ng'agenze eggulu okusinkana Salimu Sale bateesa ku nsonga za Buganda ku nsonga za ttaka kulitunda ddi malawo oyo ali mu masiki ne ka jaketi musaati ya bbulu n'empale ya kaki n'engatte eza bulawuni ono ayimiridde wakati mu mulaba bulungi nnyo alinga ensawo ya ppamba eyayita jeno yoyo yayimiridde bali ggulu kati weewunye eyayita omulangira wa Buganda ogenze ofukamirira omukopi nsi yaleeta nsanga bisibe muntu wa muzeyizedde mbw'ogenze kuteesa ku nsonga ki bwe ngamba nti ono musajja motoolo eyajja okusaanyawo Buganda mumula bulungi nnyo yoyo wasajja ne Salimu Sale eggulu kati jjukira bano bacoordinatinga okukola ebintu bino coordinating okukola ensonga zino ekifaananyi kiri nkibalaze bulungi nnyo n'enkibalaga bulungi nnyo mukitegedde bulungi nnyo nti baakola ebintu bino
inda ko mala okunoonya wano mala okunoonya no bintu byange mayinze njagala ne facts wano zibalage bulungi muzitegeere saala nnyo kuyomba n'abantu saagala nnyo kuyomba n'abantu nga nina information yange wano mumpe mwedda kika malo ginoonya wano bulungi nnyo malo ginoonya wano bulungi nnyo indako wano muninde katono nnyo embasi gina eri mu simu ndala kubanga mbadde saagala balwisa nnyo okay kandabe wano nyinza okuba sikina wano okay ekirungi nti byonna biba bulungi nebitegeera bulungi nnyo naye nga mukitegedde bulungi ku nsonga ezo oyo wasaanya nga oyo mukulu eyita omulangira wa Buganda ng'agenze okusinkana Salimu Sale okuteesa ku nsonga z'okutunda Buganda kati bw'aba agenda kuyita mubalangira abambejja abataka abakulu b'ebika n'abamasaza ne bannaddiini yabayiseemu dda ombuuza kibuuzo kimukulu kikyemu kyambuuza kikyemu kyaŋŋamba ku batunda Buganda essaawa zino kubanga bakikola era bakipulaniize bulungi nnyo ogwange ngukoze nzanyo mulimu ogwange buli kimu kibagambye n'oli nga jazunga tuzimaye togera ku nsonga za Buganda njogera kuzannyoko mbuuza njogera kuzannyoko mbuli Muganda nawe tuyagala bagere ku nsonga za Buganda ogenda kuziikawa nyenze maaso kale awo nno njala kusimba wakati mpumuze ensonga ezo ngende maaso ku nsonga endala so nno mu kibinja kino kibagenda okweyambisa okutwala okulya mu Buganda olukwe bantu bano abalangira n'abambejja abataka babakulu b'ebika n'abamasaza already mbalaze obujulizi obulaga biki ebibadde Masaka buli julizi nabazi kutulidde Masaka okulya ensimbi n'okukola buli kimu mayiga yabirimu era mu bantu bano bagenda okulya mu Bwakabaka bwa Buganda olukwe mujja bawulira bulungi bigenda okugenda mu maaso mujjukire nti guno sigo omulundi ogusoose Obuganda okwagala obulyamu olukwe gye buvuddeko katono gye buvuddeko mu bbanga ddene nnyo nga naye kennyini nyinza okuba saaliwo wabula nsoma ebyafaayo kiraga nti omulundi si gwe gusoose okulya mu Buganda olukwe era nga Abaganda bennyini abataagaliza Buganda n'emitima gyabwe egyekko bayambako Abangereza abafuzi b'amatwale okusaanya Obwakabaka bwa Buganda obwali ne basajja muli basajja bafu nnyo wayambako era abafuzi b'amatwale okusaanya Obwakabaka bwa Buganda nemudda ku saidi y'abamagulu meero nemusaanya Obwakabaka bwaffe ne batuuka n'Abangereza okutwala ebimu ku bintu byaffe ebikyali mu makaddiizo ga Bungereza ebyali bitukwatako gamba ng'ebyafaayo byaffe ezimu ku mpewo zaffe ennono zaffe n'ebyawandiikwa n'ebyapa by'ettaka byonna ebya Buganda biri Bungereza be bantu be bamu era bagenda okukola ekintu kino okweyambisa waiso tabusanana wakarekezi okusaanya Obuganda n'okujja buli kimu nga mission eno yakujja Buganda kati gwali agawumbidde nawe ng'owuli ebintu bino njala weetegereze nnyo ensonga ezo nga tugenda mu maaso kati wano wempumulidde wano ku nsonga ezo njala genda ku security alert kye nataddeyo olunaku lwajja akawungeeze buno bubaka njagala bugende eri bannayuganda mwenna abazaala abaana bannakabutuzi ne bassekabutuzi mwenna kyekitegeeza omuzadde omusajja n'omuzadde omukazi bannange tufa abiina okunoonya abaana abo ne tudde emitwe eminenamiro sinakini tutukomekkereza nga tuli wansi ku ddimwa twejaga okuba nga tunoonya abaana bano okubakuza okubaleeta mu nsi n'okubaweerera babe nga balaba ensi ennungi nga ffe tuvuddewo Katonda atujjuludde abaana bano tubateekamu ensimbi nnyingi ate bessuubi bw'otazaala ku nsi kiba kikolimu kuba ne Bibuli egamba mugende ku nsi muzaale mwale mulekere ensi abaana bano bagirye wetwogerera essaawa zino gavumenti y'omumpembe yesu tabasa mutano wakarekezi ensi yaleeta musanga bisiro muzeyizedde erina enteekateeka ey'okutandika okwokya amasomero nga batandise dda mujjukire nga nakakolwa programs ezaali entono nabagamba nti omwami ono alina enteekateeka eyokya amasomero n'okusaanyawo amasomero agamu n'okugaana okugaggulawo mu Buganda mwokka okujja nga bakyusizaako ne batwalako mu bitundu ebirala kati njala bategeeza enteekateeka y'omumpembe ono byagenda okukola era nga byatandise dda Yoseri tibahabula tabasa mutano wakarekezi n'ekitongole kye kya ISO wepo ne famire ye batina enteekateeka namutayika okufuna abayaaye n'okukozesa abamu ku buganga bwabwe mu Kampala mu Buganda okutandika okwokya amasomero gonna mu bitundu by'engendo bagamba wammanga bino bagenda kutandika okwokya amasomero mu Kiso district mu Gureta Masaka wepo ne Mukono bagenda gakumako omuliro bagasaanyeewo Gurupu eno egenda okukola ebintu bino munnange egenda kuba ng'ekulira omukulu Padde Sserunjogi
gobayita Sobbi waye pade nenzijukira ndi pade Sserunjogi gobayita Sobbi nenga agenda kuba akumibwa kitongole ekikesi ekyomunda echa iso nga akumibwa bulungi nnyo ne bakifeesi banne okukola omulimu guno era nze nsaba abakulu b'amasomero nkyuse abakuumi abali ku mageeti ago mukyuse n'abantu bamanyi nti si bantu bamwe abazze obuza okusalimira kubanga amasomero mwa Kiso Greater Masaka ne Mukono gagenda kwokyebwa naye bwe nga bokyezzaako mu bitundu ebirala by'eggwanga temwewunya kubanga si balungi mu kukyusa statement okwagala okulowooza the information gye bawadde enfu mu kino bagenda kukola batya batuziza meeting yabwe yatudde ku hotel gye bayita Pine Hotel enono ya Muhoozi Kanyerupama yagitwala yennyini yo mu meeting eno mwabaddemu yatudde ku ssaawa 8 ez'emisana yawadde ku ssaawa 8:48 ez'emisana kubanga bagikodde eddakiika ndoza na 8 zokka mu meeting eno bantu mwabaddemu pade Sserunjogi oyo Sobbi mwabaddemu Sodo Kaguta muganda wa Museveni mwaddemu ne Henton Mukunde mukoddomira wa Museveni badde meeting n'aballa amanya gesasubde kufuna kubanga mujukire drones zijja ku meza zitulire ddala okwo zitandika okufuna information yonna nga bayina okubeera mu bintu bino okwocha amasomero gona kibafunamu kyekino kwe kuteeka ebyenjigiriza mu katyabaga kwe kutta abaana b'abantu mweta mwensi mugiveeko mu gweddalo ensonga ey'okubiri kwe kujja ebigenda mu maaso naddala ekiteesebwako ekyokuleeta Muhoozi Kanyerupama okumuteeka mu ntebe y'obukulembeze bwe bookya amasomero gano kibeere mu mawulire okumala emyezi 3 oba 2 nga muliko ekyo mukuba ebiwoobe ngene bakole enteekateeka namutayika okukyusa constitution n'okuyingizawo mutabani wa Museveni Yosette Basalo okuyingizawo mutabani wa Museveni Muhoozi Kanyerupama okumufuula omukulembeze w'eggwanga kino bagenda gookya okusinziira ku bikolwa byebawadde waggulu baagala okukola ekisooka baagala kukyusa amawulire okugajja ku kintu ekyo babateeke mu mbeera nti munyiige muve mu byobufuzi buli kimu kyerabira mugambe nti ensi teri bulungi oba afuge oba mutabani wa jjajja ekintu kyebagezaako okukola nakino baga nti kijja tubatwalire emyezi 3 nga bantu bali mawulire tebakyagala kumanya mawulire olw'ensonga bafa ku baana baabwe mu kino bagenda kikola nga diversion okukyusa obwongo bajja ku bintu ebituufu batandike okukola ebakola ndooza mukira bulungi ku media abantu bangi bazze dda ku bino ne babuulira nti ebyo byonna bigenda mu maaso mu ggwanga ebyokuwemula byonna biteeketeekera bisasulire olw'okuba nti program ya Bulange Mmengo Mbulange ngaffe abantu abaakozibwa era netukuzibwa n'empisa si kya buntu bulamu okusaasaanya entungo buli w'osanze kyannaku nnyo abaana abasaasaanya entungo zino ku social media baana baganda omuntu nabagambye nti omuntu bw'afuutuka ekigambo ekinene n'akiwumula n'akiteeka ku media kuno gwaba akivumye naawe akiwulidde weekanga mu kiki ekikwekanza kubanga ekigambo kyayogedde kifaanana nnyini kyaba akifulumizza kati gwe weekanga bwekanza omuntu ekigambo kyayogedde nti nga kimufaanana si kya buntu abalina amannya amaganda okutandika okuva agagamba aganene agalinga olusuuzo lw'enzooli nga mugogera mu lulimi oluganda nsaba n'obuwombeefu nga sibatumye bannyabo ne bassebo tumanyi okunyiga kubeerayo tumanyi nti mumanyi okuwemula ffenno bwe tulaba twazinaazina abalongo mu mikolo egyaffe egya Buganda kubanga abalongo balina okusibibwa n'okumalibwa ne mu kumala abalongo ebibeera bisigala mu kumala abalongo tumanyi ebintu bingi naffe bye tusobola okwogera olw'okuba nti twakuzibwa ne tubuulirirwa ebigambo ebimu tebabyogera era tebabyogerera mu bantu teri atasobola kuwemula teri atamanyi kigambo ekyo nti basi bakiyitaba tebakiyitaba naye mutuyambe minisita akwasiza empisa oba ojja oli watolijo bajjajjaffe abamasaza ab'obusole bannaddiini mutuyambe mu kuba omulago ogukungula ensi eggwaawo mutunule ku ttivi z'abazungu bwe bayisaawo ebigambo omuntu byayogedde ng'anyize nnyo bateekamu akantu akasiba eddoboozi ekigambo ekyo ne bakimyutinga naye omuntu najja ku social media naga nti gundi olinga kino n'akikuba bweddu gundi olinga kino n'akikuba bweddu gundi olinga kino n'akikuba era mu Buganda obwaffe mubwogera ebigambo bino kubanga enteekateeka namutayika weeriyo seti bahabulota abasula mutano wa kalekezi byayagalira abantu okuwulira tewakyali pulogulaamu zizimba abaana baffe balina amasimu ag'obuyonjo ebigambo bye ebimu tebabiwuliranga nako ne bwakiwulira ayagala akyogere kati mutunuulire eggwanga engeri omusajja engeri eggwanga bana basajja engeri gye baliwo tetukyalina mbeera za muntu buli muntu aveere nebigere ekigambo kyayagala n'osanga abakazi n'abasajja bakulu batudde ku video oli ali kumukkola agagamba agalinga emizindaalo oli natunaga kubanga ekyo kyebaagala mubeerewo muwulirize
kyansonyi nnyo abasajja n'abakazi abeeyita Abaganda okuwemulira mu Luganda ne mukola agagambo. Nsaba n'abantu ba bulijjo mutandike okuteeka emisango gino ku poliisi. Video gye ziri mutugambire ku bantu bano. Ebintu bakola bimenya amateeka, ebintu bakola biswaza abaana, ebintu bakola tulina abako, tulina abooluganda bakola b'emikwano. Baganda bange mbasaba mulekerawo okumukola agagambo. Tewali muntu atamanyi kigambo kimwogera ku social media bwekitegeeza. Naye abaana abato mwagala ne generation ejja etandika okubeera mu kintu ekyo. Mujjukiremu abamukola ebigambo bino ensi ebalaba. Ojja tuuka okugenda ewantu ng'olya kulina kyamulinga essalamu eri ensenke kubanga ajja kugamba muntu kyono gw'okyazizza ewange. Ng'ogenda ku buko okwanjira ng'oyambadde busuuti bagende nti ate ebimuvamu tubimanye. Oyambadde omutegansolo bagende nti kibi nnyo omuntu okutuna mu kifaananyi ng'oledda akumanya endowooza yo, enfaanana yo n'ebigambo bikuvaamu si bya buvunaanyizibwa. Ffenna tumanyi okuwemula, ffenna tumanyi okuvuma, ebigambo bino tubimanyi. Neeno media gye mulaba okola video naye nga tomanyi gyegenda kulaga. Jjajjaawo, sengaawo, kojjaawo, obbiiwo abakulembeze balaba ebintu bino. N'abazungu bamuuza nti ko tebaliko kwe bali. Akwata ekigambo ky'omuddu n'akiteeka mu ggoola Moses n'akikyusa n'agamba what the hell is going on here? Ne yeebuuza ki ekigenda maaso wano. Nkugambye genda ku TV z'abazungu. Ekigambo kasitaba kye nga kyakuwemula bakiteekamu bakamyuti kata notasobola kiwulira. Naye maama ewaffe omusajja omukulu alina n'abaana n'abazzukulu n'awuliriza ebigambo ebyo. Mujjukira nti ennaku zino tuli ku mutimbagano. Bajjajjaffe balina essimu zino ziseereeze ez'obuyonjo. Okuwemula si kirungi. Olina omwana abandi gw'ogenda okuwasa nakulanga owemula. Olina omwana omuto gw'ozadde wavudde mu ntumbwe n'akulira ng'omukola agagambo. Teri atamanyi kuwemula, teri atamanyi kuvuma, naye kyansonyi nnyo okuwemula. Kubanga omuntu n'oba olina diguli n'akulira ekigambo ekikuvamu nti ono yasomera ki? Abali mu mpala nabo simanyi nina following kubanga nsengeka ebigambo bye ŋŋenda okwogera. Nga n'omwana omuto asobola okukiwuliriza. Omuntu omukulu asobola okukiwuliriza nga tekyesittaza. Naye gwe maama ne mumukola agambo gy'obeera nti babatendeka kumukola agambo. Teri ssomero litendeka kuwemula. Naffe tusobola okuwemula. Naye tumanyi video zino kati abantu bakyalaba TV video zino. Mulekeraawo okuwemula. Naffe tusobola okuwemula. Oyinza okuba olina diguli n'owemula omuntu n'agamba wait a minute linda kwa katono nnyo. Ono yasoma. N'oba tewasoma n'owemula ebigambo. Omuntu agana naye ekigambo kyayogedde nga kimufaanana. Wali otunuddemu mu kasengejja oba eno spada gye bayita bituli bingi omuntu akuna nga akulamu bituli bingi nagamba ono entegeera y'enjimanyi. Buli muntu olina okubeera n'akawowo mu bigambo by'oyogera mu ssengejja ebigambo by'omwogera. Naye baaba baminisita ne bannaddiini mutuyambe ensi esaanawo. Binaatera kujja mu makereziya, binaatera kujja mu mizikiti, binaatera okujja mu maka. Omwana asimbuka ekigambo ky'otawulirangako. Weewuunye omwana n'ekigambo yakiwulidde luddawa. Bannange tubasaba buli kimu tukimanyi nga bwe kifaanana ne bwe kyakula ne mutuyambe. Ensi yaffe mugimalawo. Ekisinga okuluma muwemulira mu Luganda. Ekisinga okuluma muwemulira mu Luganda. Mugambe ku bantu bano. Ngenze mu maaso. Okwokya amasomero kuno bagenda kufuula nga diversion. Naye nga bagenda kwokyeramu abaana bammwe. Bwe batayokya amasomero bagenda kwokya makampuni. Bwe batayokya makampuni bajja kwokya petrol station. Bakyayokya petrol station bagenda kwokya buli kintu ekyesaana okwokya ekigenda okusika amawulire ogajja ku bintu bya Muhoozi Kanyero gaba byagala okuba nga akola. Obudde bujja essaawa yonna era bugenda tuuka. Bannange njogera ebigambo bino olwali luno naye simanyi kigenda kuddako nkya. Naye nze wendi sina bwendaga. Mwenna abali eyo nga mugawumbidde olw'okuba nti abasajja bano bajja n'akakodyo ak'okukyayisa Abannayuganda ensi yaabwe n'ebyobufuzi n'okwetegerera mu mpulombolombo n'ennono. Sigenda kubeera ng'omu ku bo. Nze kansigale nga ndi ku mulamwa kubanga nja kuba taddewo ekifaananyi kiraga nti Obuganda bulina okulwanira bulina okwogerwako.
Nazzi kuno ng'ensonga enkulu ezisooka tusooka nsonga nkulu zikwata ku famire zaffe ne tulyoka tufuluma ebweru okulaba neiba abooluganda bakona b'emikwano. Ennaku zino tufa nnyo ku nsonga ez'ebweru okusinga ensonga ezitukwatako mu maka gaffe oba mu mpya zaffe oba mu bika byaffe. Twefaako ffekka nga omubala oguli agamba nti ennaku zino twefaako ffekka tetukyayogera ku nsonga zikwata ku bannaffe wadde okufaayo. Navaayo wano emyaka giweze akola programu zino ezombi muli Bulange Mengo nga nzikola naziyimbamu omutwe nga nze omuntu nenzikola era zivuddemu ebibala bingi nnyo. Njala kubuuza abantu abali eyo mmwe mugawumbidde mugaggalidde temugawulira nti waliwo ekikyamu ekigenda mu maaso ewammwe. Njagala mbuuzeeyo omuntu omu. Ekiseera kyatuuka ng'empologoma ya Buganda Ronald Muwenda Mutebi II Ssaabasajja Kabaka ateereddwa mu kakunizo nga asibiddwa mu maka ge takkirizibwadde okwetaya Muganda. Musajja wattu nga bamucunya okubanga tebasobola mukkiriza dde okwogera n'amba b'amawulire wadde okukola olukuŋŋaana lwonna nga ne waba agenda okwo tebakyamukkiriza kusinkana bantu be. Njala mumbuulire mu myaka eno emabega Ssaabasajja Kabaka bwe yali ng'akyatambula mu nsi ye nga yeetaaya yali alina ebizibu nga byalina olwaleero. Mwali muwuliddeyo TV oba radio station yonna eyali eyogedde ku nsonga ze? Oba mwali muwuliddeyo babbuloga bonna nga boogera ku nsonga ezikwatagana ne Ssaabasajja Kabaka? Kiki ennyo mwerabira musibuka ne mutandika okwogera ku nsonga ezitakwatagana ng'empale z'Abaseveni? Nze nno annima empindi ku mabega olw'okuba nti ndwanira Obuganda n'okulwanira empologoma munnange omala biseera ng'akunamira muzibe kubanga tagenda kukulaba. Nti ne bw'onomala ebiseera ne weekunkumula ne wejjako empale n'ojjako n'akabikka omulalu munnange tojja sigenda kukulaba. Nina okusigala ku nsonga zino kubanga empologoma baali bagiggye mu lusaka lwayo nga bagenda gijjawo efiire ddala. Nze omu yakuba endulu ez'omwangukwa okutuuka lwe bajjayo empologoma ng'eyebaayeba okutuusa kati weefaanako bulungi. Naye nga mujjukire mu Buganda waffe mulimu telefayina mulimu radio station naye ng'abantu bonna baafa dda lwakuba nti mubalaba nga batambula baasigalako mannya na kwambala makooti naye nga bonna bafu bazibu. Kino nno kyanyiza abakulu ba gavumenti Weppo ne Mengo okuba nti nabuusa oba nategeeza ensi embeera empologoma gye yalimu. So n'essaawa zino abantu bangi beesulire gwa naggamba ng'abakasibira embaale obutayogera ku nsonga zikwata ku nsi yaabwe. Wano njo bajjukizaamu emabega katono nnyo. Navaayo wano mbagamba nti buli ekitundu kyonna ekya Uganda omuli owa Kabaka mwegendereze nnyo Bakabaka bagenda busaanyaawo. Ekyagudde Busoga mukiwulira lwakuba tebaagala kyogerako mu mawulire. Ekiri e Bunyoro bambi omukama wa Bunyoro ye kyalimu embeera ye si nnungi era tewombesa ddigobe kubanga abooluganda bakola b'emikwano abali Bwakabaka bwa Bunyoro Museveni bye yakozesa okusaanya Obwakabaka bwa Bunyoro baamusibira mu maka kyekimu era nga bali bakoze empologoma yaffe teri amanyi kyalya teri amanyi kyakola teri amanyi waali nga baateekawo n'akakiiko akaagalira okulonda bakyuse Kabaka w'e Bunyoro bateekeko owaabwe gwe baagala. Abantu bano enkuŋŋaana zitula n'abaluwa bagawandiikadde okuba nti bakola enteekateeka ekyusa Kabaka w'e Bunyoro. Olw'ensonga aliko essaawa zino kizibu nnyo mutuukako n'abaali basobola okwogera Obunyoro buno abamu baasirika era tebakyasobola kwogera. Kitegeeza ki? Gwali alowooza nti wooli oli bulungi tugamba nti akiri atabala kyekira n'asigadde waka. Gweoyinza okulowooza nti oli mu katundu nga wooli oli bulungi naye ekinaakujja mu mpuku wooli kijja kumala kunyokeza mukka ojja kutegeera nti n'abaafa baalina omugaso mu nsi muno. Olw'ensonga eyo muggule amaaso mutegeere ensonga ezigenda mu maaso mu Uganda nti omwami ono buli wamu ayagala tteekawo obugina bwe busigale nga bwawulula nga bwe bakikola. Mwenno abakyagawumbidde nga mulowooza nti ensi omugira bweri kijja bakuba encukwe nga ne woogenda okwejeka oluba wawulima mu kasooli nga batuttewo. Tojja kugamba nti saamanya kubanga twogedde musajja wattu njogedde n'amalusu ganaatera kunziga mu kamwa oba mu lulimi si lwakuba nti sina ebyokukola mbirina naye njagala babuuza gwavuma avoola alengezza omwami ono ayogera ebigambo bino gwoyinza oga talina byakukola abirina. Njagala kuzzayo emabega empologoma yayera mu kisaka nga bagizinzeeko teri ayogera nga ne TV weeri egye bayita BBC telefayina radio station Kyabassa Central Broadcasting Service weeri abasajja b'amasaza nga webali bajjajjaffe abeeka nga webali abulangira n'ababejja nga webali ngani ayogera nti empologoma eri mu kitundu kino empologoma eri bweti tewali asirise kubanga yenkola gye bateekawo zingako lumu abala basiriwaze bakange basibe gw'omanye ekyokukola yenkola eriwo era gye bali mu kukola essaawa zino. Nkulayirira nga Katonda ye muyinza wange bannange muzuukuke buli kimu kikole nga mumanyi bwe kirina okukola.
kansoke mbabuuze okuva mwaka gwa 2019 okutuuka olwaleero ne bigenda mu maaso radio kimu Uganda erayogedde ku nsonga za Buganda neziteekawo nebula n'embeera Ssaabasajja Kabaka gy'alimu teriiwo omutanda yateranga otuwa obubaka obw'amazaalibwa obw'amatikkira obwa independence obwa Buganda buli nsonga zonna ng'atuwa amawulire ago ng'atuwa n'obubaka bonna bw'ayagala otutuusaako eri bannansi ba Uganda ne bannayuganda abaganda bonna ennaku zino ki ekyatuukawo takyalina bigambo byakuwandikawo yakwogera namwe mugaggule abagawumbidde mujjukire ti Ssaabasajja yatuwanga n'obubaka bwa Christmas na buli kimu tekikyasobola kujja kubanga bamujjako media baagala mumaliriza nga bamaliriza abantu abamu bwe bali kati olwaleero no njagala bba obubaka buno muwulire bulungi nnyo mwannyinaze ono naye ali ku mutimbagano mwannyinaze ono yali ku mutimbagano mwannyinaze ono yali ku mutimbagano akola ebintu bibimu yaŋŋambye bazannyire obubaka buno bamuyita Bayiga Masengere abamanyi omwana ono mugoberere nnyo abaagala ebyobuwangwa n'ennono n'ensibuko yaffe abaddugavu muwulize obubaka bw'omwana ono bulungi mwannyinaze Bayiga Masengere obubaka buno yabutuwadde ffena muwulize bulungi njala buzannya mubuulire bulungi butandika buti obubaka ng'obwo nakulabako lumu ng'okazanyira abakaddugala ku mitimbagano nina obulumi bw'amaanyi olowooza abasajja bo bali mu myaka emeka era mu myaka 4 egijja olowooza abasinga bali baawo neze programu ze balina bapulaningira abazzukulu fe abaddugavu tupulaningira Sky Daddy okiraba kati basooka mu myaka gya Constantine nga bakuŋŋaanyiza zimimpi zaabwe biki ne batuula mu Council of Nicaea ne batondawo concept Yesu ne batuyiyiza kisitory omusajja simala bamukobera biki byonna binoonyereza nga mutuufu baseetinga biseetinge project yaabwe yakwatayo era abantu baginywa ne batamiira ng'enjaga buli omu ayimba kimu Yesu baalidda naye nga amazima gali nti no one has ever existed nga ye Yesu eyo project neggwa tebakoma okwo basajja be bamu baatuula ne bayiya mu Berlin conference eyayitibwa Scramble for Africa the Scramble for Africa bateesa ne bagabana ensi Africa ne bagitwala amatwale buli omu n'agabana Portugal ate Britain France twala tugende Germany ne bagigabana kati leero ne bayiya siriimu bayiyiza corona ne batuula ne bakugamba twagala abantu billions 3 naye tutagetinga baddugavu kubanga bali cheap balayisi nnyo abantu abo okiraba ne bayiya avaayo okuleeta message bakubloking nga nange ku Facebook blocking ajuzi wano abantu bonna bano ba Tupac bani Bob Marley abatambuza obubaka abo babayiya ne babanyiga kati embeera bwe beeri bwetyo nina group mwendi abaddugavu bali muli bantu bakulu bakatuliki bagugumudde ekkanisa nene essabiro ddene lya bukadde 3 basonda ne batunga ebikajjo kisimala 10 omulundi gumu ppeka basonda sente mu lutuulo olwasooka twasonda bweziti mu lutuulo olwaddako twasonda bweziti era ekkanisa bagizimbye essabiro balizimbye liyimiriddewo naye baffe abaddugavu tulituulako ddi ne tuteesa ebintu nga bwe biti okiraba fe tutudde tuteeseza Sky Daddy kumuzimbira nnyumba abasajja baabo beetaaga ensi Africa okulanga bagikendeeza population obutazaala we bale kukubiriza abantu kuzaala baddemu bazaale naye abasajja baabo bye batupulaningira fe abaddugavu ddi lwe twali tutuddeko ne tuba nga tuteesa oba wakitandikao ka joint business oba tutandikao ka factory oba kaki naye nga mu makanisa oba mu masabiro ge bazimba lya bukadde 3 naye nga mu kitundu mwe bazimbye temuli wadde ka factory akamu ke batandiseewo tuba ka cooperative bwe kati kayiya abantu bane kabawa emirimu bane kakola batya okitegeera ate abantu abo bennyini ne basigala nga bagenda mu masabiro ago era nga bawaayo ekimu eky'ekkumi n'ebiringa ebyo oba okiraba kati omuddugavu olowooza tagenda kufa bufi katambikaako ngenda kukawanika naye simanyi baba naakablokinga kuba gwe nalaba waliwo wakablokinga amini bwe wakawanika ne batakublokinga obulumi bwe bwonno munnange abaddugavu battu banakwata bukwasi ku mukono nga batukuba bukubi buli kiyiso ekizze tetulina kyakukola kubanga basajja batuulamu ne basetinga biprogramu byabwe ate ne bitunda naye nga ffe tuli mu ntalo za ddiini weewaawo
obaka omubuulidde bulungi nnyo bye bigambo bya Mwanyinaze bayiga Masengere byayogedde naye ebyo bigambo byenga ye era nawe osobola okugenda n'onoonyerezaako n'omanya kyekituufu. Nze nzikiriza nti mu nsi muno ffenna tuyimidde okulwa Katonda era Katonda gy'ali, kubanga ffenna Katonda asookerwako ye kitaawo ne nnyoko, ate waliwo yabatonda. So Katonda gy'ali, ffenna tukkirize nti Katonda gy'ali. Ebisigadde nze yentegeere yange naye ye concept yeeyo, namwe musobola okugenda ne munoonyerezaako. Naye ng'ekituufu kiri nti buli muntu w'oli mu nsi w'oli fuba okulaba nga weetegereza nnyo ensonga ozigenda ebuziba so si zitunulako kyamuli. Nkiddamu Katonda gy'ali kituufu nnyo, kubanga singa taliiwo, singa tetuliiwo, kubanga n'omuka gwatuwa tugussa ku bwereere era yatuwadde obulamu okubanga tufuna buli kimu kye tulina okuba. So Katonda gy'ali buli wamu osobola omusabirawo mu kisenge ekyo, mu mmotoka yo, mu woofiisi, buli wamu sigala ng'osaba Katonda. Ebisigadde byansi byakuleka, kubanga olunaku gye luggera ffenna tulina okuva ku nsi kuno abalala bajje babeereko. So Katonda gy'ali buli wamu osobola omusabirawo era osobola omufuna oba oyagadde. So ebyo birowoozo bya Mwanyinaze era nabyo mubigendere mubituukemu. Buli kimu ky'oba kuwulira kiwulireko, okisengejje oggyemu ky'oyagala, ekitali kituufu okireke, ekituufu okitwale. So nange bwe ntobedde bagamba nti buli muntu gy'oli fuba nnyo okulaba nti buli kintu ekijja sooka okyetegereze, kino ekizze kitambula kitya. Nze omulimu gwange wano kubabuulira ebintu bino gwe ne wejjiramu n'otwala ky'oyagala, ky'otayagadde n'okirekawo, kubanga buvunaanyizibwa bwo ng'omuntu okukozesa obwongo bwo okulondobamu ebintu omuntu byaŋŋambye ono ntwalako ki ndeka ki. Nkiddamu buvunaanyizibwa bwo, nkiddamu buvunaanyizibwa bwo okukozesa obwongo bwo, okukozesa omutwe gwo n'okutegeerako, okuwuliriza ebigambo by'owulidde n'oga kino ngenda kijjamu nkitwale kino kankireke wano. Okunoonyereza kintu kikulu nnyo, so si kubanga mbuzi gye batwala ku makyokulya ng'ewalira ate bamala ogituusaayo n'eri omuddo akawungeezi ekomawe bwegedde ng'era eri mu kuzza na bwenkulumu. Kye mbagamba tuve mu ndowooza etalowooza tudde mu ndowooza erowooza. Ensi nnyingi ez'amagulu meeru zigaggawadde ku musaayi gw'abakaddugala. Ensi ezisinga okuba n'etterekero eddene erya zaabu tezirina birombe bya zaabu. Zaabu bamujja ku ssemazinga w'abaddugavu nga ne yaffe ensi mweri. Naye gw'ofunyeemu ki okuggyako okusindikira ebirwadde ezisa byalo zideka busa, okusaanya bo batwale ebyabwe. Entale zifumbekedde waffe mu ku ssemazinga Africa era ebazirimu. Kati oli waddembe okulondamu n'oga kino kituufu kino si kituufu. Naye ng'ate tulina okwebaza Katonda nti ku nsi kwe yatuteeka ffenna tulabiddeko ebirungi n'ebibi. Ate era abantu bano newankubadde tubagambako nti balina ebibi batuleetedde, naye ate balina ebirungi batuleetedde okuba naffe tubyeyagaliddemu era tubifunyeemu. Newankubadde ate ebirungi bino ate nebirimu ebibi, tulina okwetegereza nnyo mu nsonga emu oba endala. So njala kwebaza nnyo Katonda eyatuwa ensi eno, atuwadde obulamu okuba tusobola okwetegerera n'okwerowoleza. Tugamba nti buli muntu twala omukisa weyambisa obwongo bwo Katonda bwe yakuwa osobole okuba nti weetegerera ng'omuntu. Essaawa y'okutegeererwa yavaawo, olina okwetegererwa. Essaawa y'okulimbibwa yavaawo, olina okutegeera n'omanya. Essaawa y'okubuuza ebibuuzo weeribuuza ekibuuzo. Ekibasasuliza abaana bammwe school fees kugenda kumanya na kwetegeerera na kwawula kibi na kirungi. So buli lw'obeera ng'eyo nga tosobola kubuuza kibuuzo gw'omu kubali abagawumbidde, buli lw'obeera ng'awo n'obuuza ne bakuwa ekyokuddibwamu, sooka okiddemu nti ono kyampadde kituufu, ogende mu maaso. Kiringa bw'onoogenda mu ddwaliro omusajja n'akugamba n'omugamba nti nina omusujja, n'atakubuuza musujja kika kyo bakuggyako musaayi, n'agenda bugenzi wali mu wardrobe n'aggyayo akacupa n'akubba eddagala akukubye eki era kikyagenda okujjanjaba. Sooka omale okwebuuza weetegereze olyoka omanye ekituufu kye bagenda okukolako. Y'ensonga lwaki nti abasajja basinga obungi badikiteeta batya nnyo ebigambo n'okuba exposinga. Wenjogerera essaawa zino kaweefube mungi nnyo ali mu kukolobwa okunoonya nakuno kwe bali nkimanyi balaba. Kuba okusinziira ku information gye nfunye olwaleero, abasajja bano nga bwe bagenda baatuuka Lwakusatu, balinnya Lwakusatu, baatuuka ku Lwakuna mwe bali muno, nsobodde okufuna ku conversation zaabwe ezimu ze bali mu kukola olw'enteekateeka eyo. Naye nze nabagamba wano wendi Katonda yampangazizaawo nja kwogera ebigambo bino nga sitidde kubanga nali balinga akangere nekwekola okuba nti bannoonya nedda. Eyo si enkola. Nze nfiira ku mulimu nga balubu. Kiddamu nfiira ku mulimu nga ki nga balubu. Balubu bw'ogiteekamu okugijjamu ng'efudde
kubanga ne bojjeka amasanyalaze wokomero gizzaako balubu ekola ebeera wakati nze ali musimayi mwazize kunoonya lumbuye simayi mukola kibaba sijja kuva ku kwogera bigambo bino jja byogera kubanga nfiira ku mulimu nga balubu kati gwe abali eyo abagamba mbu nze mbasaasidde kubanga nagaana okubeera compromised nkozesa mutwe gwange ekizibu ekiri mu kintu kino kiri kitya kiriwo ekiti buli muntu lwakuwa ekyojja mu miro aba akuguze obwongo bwo aba akuguze ebikolwa byo aba akuguze entegeera yo aba akuguze n'embeera ze za bulijjo yaba alina okuwa ebyokwogera yaba alina okukubulira ddi lwogenda okwogera yalina n'okukubuulira ddi lwokola ekintu ekyo kyayagadde sinakindi n'akugamba kino togenda kikola nga tekiwandikoze kati gwe kennyini n'olwana n'amazima mu mutima gwo olw'okuba bakuwadde ekyojja mu miro naye ng'amazima ogamanyi teri kintu kyabulabe mu nsi nga kulwana n'amazima ng'ogamanyi mu mutima gwo kyekiringa bw'onoogenda n'olya empuuta n'olya ebinyeebwa n'olya amagi ag'empogola n'olirako muwogo olubuto ntandika okuba obugalabi naye ng'oli mu bantu n'olyoka weesiba wena ne weetugga ne feesi ne kutwakala bweti kubanga toyagala kuyita nnakku abantu bajja kuwulira bakusekerere kubanga n'ekikuvamu tojja kitegeera kati embeera eyo gy'obeeramu nga weesibye ng'omaze okulya ebintu biri byonna oli mu takisi oba oli mu bantu ng'otya okuyita nnakku kati nnakku oyo gy'okoma omusiba aleme fuluma y'embeera gy'olimu nga bakuwadde ssente olidde ekyojja mu miro bakugula obwongo ne bakugula omumwa ne bakugula ebyokwogera ensi nekulaba ng'otangadde bwoti sigulwa bwongo neetegerera nkozesa obwongo bwange ate nja sigala nga mbukozesa nze nfiira ku mulimu nga balubu tebantegeerera nkozesa mutwe gwange kyenjagala nkyogerera mu ssaawa yonna gye mba nkyagaliddemu tebambuzaabuza ng'afukaanaaba mbu gonna mazzi kyekiringa okugamba era bakuwadde ekyojja mu miro omusajja akuga nti eno ennyukuta bagiyita nagamba wayi nakuwadde ssente ennyukuta si nti eyo kya kati nze sirimu eyo embeera amazima ngayita mazima yensonga lwaki nja kwogera ebigambo bino abafa baffe sirina kyabbakolera kubanga tebangula bwongo tebansiba mumwa tombuulira byakwogera kubanga katonda yanteekawo okwogera nga bwe nina obyogera mubalinda abantu bagenda kubaluka kubanga omusajja gagenda okola ekino naye nga owulira kikyamu naye ng'olina okukikola essaaza bali ku intaneti tebawemula nti kyekibaleese okuwemula no bakuwandikira kigenda owemule kino genda okole kino genda nojja noyogera ekigambo ekinene mu ggwanga ng'ensi ewulira nze tebangula bwongo tojja kumbulira kyakwogera nina okwogera kye nina okwogera nga nkozesa bwongo bwange katonda bwe yampa bajjajjange banzaala nabwo era mbukozese nga bwe nina obukozesa so si kubeera ng'omuntu alidde nakkuta bulungi n'abuwagira naye nga byeyalidde bw'obigatta nyukirya bomu kati bw'obeera mu bantu niwera ne weetugga bwetu n'owulira ng'olubuto olukuba obugala birukubeeru naye nga otya okuyita nakku kaka nakku ajja kuleeta obuzibu n'obeera ng'olina otuukadde bwoti oga ntuukadde ewaka ng'oli awo bwoti ng'ekikulu kubanga osibye ennakku alina ofuluma bibinyiwa biridde naye ng'osibye ennakku kati y'embeera eriwo abantu babaguze entegeera babaguze endowooza baguze buli kimu kubanga tebaagala kukola ki bw'oyogera ofa bw'osirika ofa ekiri atabaala kyekireeta asigadde waka kati muwulire mutegeere ebintu bino mulira bulungi tebajja kumalawo nsi yaffe nga tutunda nga ffe tusobola okwogera nga bulijjo ntera kumaliriza n'essaala njala kusabira Ssaabasajja Kabaka n'okusabira bannayuganda buli omu gy'ali musobole okuba muyita mu njege eno eyolekedde Obuganda eyolekedde Uganda ntandise bwenti Mukama Taata gwe yatonda eggulu n'ensi n'otuwa omukka gwe tussa ku bwereere n'otuwa obuyinza obw'okuzaala okwala ku nsi kuno bw'otyo nkusaba nkukwase oba nteeka emikono gyo mu Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II omukingiriza abalabe be osobole omutebusa ensonga zonna ezikwasaganya ku ggwanga Uganda n'Obuganda
manya asanga okusomozebwa kungi nnyo obukulembeze bwe omuli abantu beyandibadde akola nabo nga bamwefuulira dda era nga mutina kyamulinga essalamu eri ensenke omuli abo beyayazika obuyinza omulamulirako obuganda okuba nga bamulyamu olukwe omuli bennyini abasobola n'okuba nga basobola omujjawo naye nga bambi abalaba talina kyabbakola taata guwa muwonga okubeera ku nsi kuno nkimanyi essaawa zino empologoma yaffe wagiwa okwebaka otulo naye tekyebaka tulo bulungi nnyo olw'ensonga naye ne byeroota bizibu nnyo ovanga okuba nga omuntu wamu obuyinza okuba nga asobola okwebaka naye nga eyandibadde yebaka mu wiiki ebakamu ennaku 2 taata tusaba oddize Ssaabasajja Kabaka emirembe gye omukingiriza asobole okuba nga afuna otulo kubanga gyakoma okwebaka obulungi gyakoma okulowoleza Obuganda n'okuba nti afuna ebirowoozo birungi ebisobola okutebenkanyiriza Obuganda si wa Buganda yekka wabula wa Uganda yenna kubanga bw'abanga ayogedde omusoga omunyolo omutolo omulugwala omuteeso n'omugisu bonna bawuliriza mu mpologoma y'emu kati tusaba otukumirize ekisiikirize kya Katonda ekisiikirize kyo okitukuumire okiwe emirembe kibenga okijjako enkwezenge zonna tukimanyi bulungi nnyo nti abantu bamwetoolodde ab'ende bwe bava mu ndeemu nabo bamufuukira ekyambika kubanga bamulaba kyamuli tebakyayagala kumulaba nako sinakindi bafuirira kano okuba nti avaabo basobola okukwatamu ebyanguwa tujjukire taata guwa Katonda omuntu nakola ensimbi zitufuukidde ekizibu omuntu asobola okulya mu Buganda w'olukulu okuba ensimbi era kyekigenda ddala mu maaso mu kuwanga muno mu Uganda ng'Obuganda bugenda kusaanyizibwawo olw'okuba nti omuntu guwabo obukulembeze naye n'abugabirako ku bantu basobole okuba nga bamulamulirako kubanga ye tasobola kukola mirimu gino gyonna taata be yakwasa obuyinza bamufuukira ekizibu bamufuukira kagumba weegoge bamufuukira ejjindu ly'enkoko eryandibadde litunula mu maaso n'olitunula emabega gy'olwa tirego ligenda okutega Ssaabasajja Kabaka mukwasa era omukuume osobole omuggyako enkwezenge zonna ezimwetoolodde taata tereeza oluli olulangira olukwase omuggo omutuufu gwe olina okukozesa okuyamba okutereeza Obuganda sinakindi otuzuukusulize abambejja n'abalangira bagawumbidde abalooza nti bakasibira embale tebalidda Buganda taata ozuukusa abalangira n'abambejja basobole okulowooza ku nsonga za Buganda nkukwasa bannayuganda bonna buli mu nsi mwe balina okusomozebwa kw'amaanyi abanoonya bangi nnyo abaagala obbassaako obuvune abanoonya bangi nnyo abaagala obbassaako okuttibwa abanoonya bangi nnyo abaagala obbamiza omusu taata nkusaba okwasaganya ebintu ebyo byonna kubanga gwoga bagojjawo obakingirize abalabe bange nze nno kamwe koogera sisobola kwesabira okujjako mmwe kennyini abansabira naye nange njala kweteeka mikono gya Katonda nti nange nkuuma kubanga gwe okuuma bwe batakuumira mpeera oba tokuumye so nno taata nkusaba nti abakuumire oba tebakuumye kitegeeza babakuumidde bwereere kuuma Ssaabasajja Kabaka kuuma bannayuganda kuuma na buli omu Ssekinomo gy'ali obalabise bye balina okulaba muteekeko olugo nti buli muntu yenna ajja okutuuka ku puloguma yaffe ate asangawo ennyanja Nalubaale taata Ssaabasajja Kabaka wonna we batambulidde muteekeko olugo nti abaamulabako ng'alina ekirowoozo ekibi ekyomutuusaako obulabe amulabire ddala ng'empologoma emukwata amulabire ddala ng'empologoma eri mu kirooto ng'egenda mulya asobole okumwesamba amuddukeko kabe basirikale bamwetoolodde kabe bantu babafamire kabeera ani taata bamulabise mu kirooto bamwerokere ng'empologoma basobole okudduka kubanga gwakola buli kimu ekisoboka taata gwewangaala nalamula emirembe n'emirembe bino byonna tubisabe nga tuyita mu nnya Yesu Kristo Mukama waffe awangaala nalamula emirembe n'emirembe amiina empewo za Buganda emisimu emisambwa n'abalongo mwenna mukuume muzzukulu wa Buganda mukuume omusika wa Buganda gwe tulinawo kubanga tukyalina bingi bye tumwetaagamu taata kingiriza asinga byonna sisinza kugamba nti ye omuntu mulala okujjako ggwe ku lwa Katonda n'ensi yange ne ku lwa Buganda ne bajjajjaffe emizimu emisambwa n'obulombolombo n'ennono bikkungirize Ssaabasajja Kabaka weppone bannayuganda mwenna n'Abaganda nange kennyini tali kutambulira ku sipira y'amenvu nange bwentoka ngende mmala okuwummuzaamu engalabi tulikwatagana njagala mwagala ensi yammwe naddala okusinziira ku nsi egenda ku kintu ekigenda mu maaso mu Buganda njagala Abaganda balangira n'abambejja mwagale Buganda ng'olulimi lwagale wavudde erinnyo kubanga buli kaseera luba lulambulawo nga luyitawo okumanya ki ekyatuuka ewantu awo newankubadde lusoomozebwa okuba nti lufuna omulimu gw'amaanyi nnyo naye njagala mukikole nga batagenderedde mwagala Obuganda muzuukuse okwagala kwa Buganda mukikole ng'ewavudde erinnyo nti olulimi lusiba luyitawo nga lulambula obadde munywanyi waalwo nga ddo lunyumirwa bunyumirwa so nno bwe kityo njala fundikira olutambiro nga mbagamba nti nno nti ebiwola babikwasa ngalo mumpulidde bulungi ebiwola babikwasa ngalo nolwekyo mubeere bulungi Mukama bankumira takumira mpeera mweraba